bwe mutuuse kayimba ako kenkuyimbidde otegera butegezi nti ensonga era dde bannyabo kuliko amakubo neŋamba kambere bugumiikiriza nga kitole kya ttooke okibigako nolekawo ekyokya nokikoonako nekigagumiikiriza nkomawo ogenda okudda nga kitadde omukka nakyo nokibegako mwera gwewabalagiridde abantu bano yo mama we ayiyo ni mulale ayiyo ni mulale yo mama ayiyo ni mulale kabyala sinalizinzirija ayiyo ni mulale kabyala we wani omulimu guliwo omutuufu owaye ndi muzibu byakukamingi gyozingamba bonna wamaye omulimu omugosinga okutegeera akalulu abe wange kayero nemukulu sokole sente ezo ogaba ddami oba kituufu ekigumaza akabonero kayero nategedde wenazze ogenze n'ogaba ebinyanyanyanya ebyo oyo asooka asituke nina kyembamanyiiko mugaga munnange situkamu oyimirire akabonero kayero kakati mukulu oyo mukulu mukubire mu ngalo ndeshimye cyane n'umunyarwanda kabisa omukubire mu ngalo morale kabya ayiyo ni morale yo mama we tata wajituwangalira ennaku zino abaana bakuwa sitro nawe omutaddemu oluse senga genda ondetera omugago oyo galaba bulungi senga kati awo galaba gajja kulaba wagala kubengalo kale bwekiba nti bwekito suubi agenda gyeyo omugagga mugata ne bakulu banne bataata bannaye munansaasira bataata ffenna oba oli awo twandibadde tuyingira katekukba olubiri n'olwensonga eyo bataata nsaba bwana Kabungo ojje nkuwe lisiti eno onkonere ku bataata abo mpolampola ntwatwa ate nga looya wa jjajja mwami
kusaba fena buli omu asigale mu kifo kye okutuuka nga waliwaze n'akuga nti jamu tugende. Omanyi baga nti oba oyagala okumanya empisa. Bano abakyala bokka bwe basitula abantu bawotudde ojja abeera wano muwala era sirabangako kanso twatwanga agenda mu kkooti nga talina mateeka mu ngalo abeera naga ate yagasitula busikizi ate omanye ekinsanyusa dijesoko kwademu abavubuka ba nuupu badde biguliridde omuze guno Sugani ayingirawo gatuma kanda era ng'oteekateeka sayidi ADC weyabale kubaayo ewaawo izaye Yesu oli mwana gwandiga Msai kunaziza yebaza Mukozi ebigambo singa byayogedde bitukuvu nnyo T-minus 15 seconds and counting. T-minus 10 seconds and counting. Owaze kubasiba nene yesawo okusanyuka naye aso okusunga yesawo okusibira emimwa
eri abakuza Shivan. Kale nze mbeebaza olw'okuyamba ku gavumenti okukuza obulungi abaana baayo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era temujjanga okwo. Kimanyi nti akadde kagenze dda era saagala kulandaga nnyo. Tera okukulira amaloboozi ajja atajja, ajja atajja. Mulinde essaawa ballot paper yeneeramula. Mbagaliza tera okukulira amaloboozi ajja atajja, ajja atajja. Mulinde essaawa ballot paper yeneeramula. Mbagaliza mwenna n'omukulu abakulembedde Asebo Honorable Kafeero Ssekitoleko, omuwanika waffe owa disitulikiti ya Mukono, abakulembeze okuva mu ofiisi ya President, abakulembeze b'ekitundu kino okuviira ddala ku Ggombolo okutuuka wansi, abakulembeze mu ddiini bassebo ne bannyabo, nze Haji Sebagala Twahiri. Mbadde nninda ngalo ezo. Nyimiridde wano ndi chairman wa NRM wa Mukono district naye ate ndi chairman wa mukolo guno. Munkubire mu ngalo. Kubanga buli omu alidde n'anywa. Ale tusaba n'enkuba n'etonya ate n'ekola ki? Neekya tuli ba mukisa. Ate naddala ffe ab'amafumu bye tuba tukulembedde ebintu bibaamu omukisa. Naye kyenjagala okusooka okwebaza Omwami Lukyamzi olw'emikwano. Weebale kukwana mikwano. Weebale kubeera muntu w'abantu.
njagala okusooka okwebaza muwala waffe Shivan ate ne Joseph tukwebaza olw'okutuukiriza endagaano n'otatuswaza. Weebale kujja ne weeyanjula gye tuli kuba Shivan. Obugambo buno bwe njagala okwogera bubiri busatu. Shivan twamuteeseteese bulungi. Shivan twamubulidde ebigambo bingi. Naye kye njagala otegere mutabani waffe nti mwami Lukyamuzi ayagala nnyo omwana we. Setinga tekibadde empisa yali mukuwadde. Naye yagamba nti bw'ozaala n'oteekateeka n'okuza bulungi olina okuwa omuntu naye yeteeseteese obulungi akuziddwa obulungi. Tomanyi nti Joseph wakuzibwa bulungi. Era Shivan yatugamba nti akwagala nnyo. Shivan yatugamba nti awatali Joseph saagala kumanya kirala. Naye Shivan bwe yatugamba bw'atyo ali naffe ne tumugamba ng'abazadde nti tukwagala nnyo. Naye mu byonna mulimu message ki? Nti Joseph Shivan ye ttaala yo. Kyetukusaba kimu mwagale era omwagalire ddala, si kumwagala lunaku lwa leero. Nti Shivan yatugamba ye TV yo. Tetwandiyagadde ennaku zino abasajja bagenda mu zisawuna ne bagenda n'emubira, naye abamu mu sawuna ez'okusanga buli lunaku agenda, naye nga kumalirayo budde nga waka waafuuka dde ekizibu. Shivan tofuukira Joseph ekizibu awaka. Twakuwadde Bayibuli etugamba nti bw'obanga onyiize ng'olaba Joseph akunyiizizza, yayo Bayibuli okole ki? Osome. Buli lw'onoosoma ng'ebyawandiikibwa Joseph bw'anaakomawo ajja kuba musanyufu era naawe ojja kuba musanyufu kubanga onooba osomye ebyakola ki? Ebyawandiikibwa. Njagala okusaba abakyala mwenna abali awaka, abaabi wano tujja ne tukola omuwendo omunene ne tuzimba amaka ne tuteekawo buli kimu, naye ate ne mutufuukira ekizibu mu maka. Nga buli kiseera omukyala omusanga azimbye Shivan tufuuka amaka ge ekizibu. N'olwekyo bw'ojja okufuula amaka ge ag'emirembe era ag'essanyu, bw'onooteekawo okwagala ne Joseph naawe n'oteekawo okwagala. Bwe munaasonyiwagana buli omu nsobiize, amaka gammwe gajja kugenda mu maaso bulungi. Amaka gammwe tusanga gakwase Katonda. Buli nsonga abantu basuubulira soka neka bibe striker utatagura amashuka impalavu niwe doctor never minute everything minute you are better woman abakwenda ngonde chembenda ngobaruze you are better woman.
Kubategera la fatele kujagala kulida